Omukuru Abitex. Tokola statement yonna egamba nti wayamba ku alien skin. Eyo statement infu. Tokola statement yonna egamba nti wayamba ku alien skin. Gwoli business man wali pira womanyi nti wafuna. Yes. Wagenda okukira banti abaana bonna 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 bawagira alien skin. Ensi yonna yali emuwagira. Olw'embeera yamutuukako n'okozesa opportunity eyo n'ogenda n'omutegeka wafuna sente mpitirivu nyingi nnyo. Tokozesa kaadi zo kutandika kuleeta bantu ndowooza nti gw'otugamba tukulwanire. Otukubyemu obuntu ntu awo. Ojja kuzi social media platform zo n'ojja n'otandika okweyogeza. Nope, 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 nope. Tuveemu gw'oli business man. Tota mission yaffe mwana. Tweso nyiwe tuveemu Abitexi. Business man ye na ino kukiriza okufirwa. Kiriza wafirwa chigwe. Kyogamba tofirwa angako. Sente ze wafuna zonate tuzimanyi. Kyogamba tukusaba obulango bwakubira. Freedom City bwe twakubire nako ebbiri. Oina sente ze wateeka mwezi obulango. Sife twabukuba. Mwatu sasula. Umanyi sente zonaze wayola. Mwana totwasamira mani gwe Abitexi mwana. Temutu asamira mwene bajo muzanya kadi za mwe. Muzizanya zanya. Mumukwala business. Fetu ina mission ye yafe, mutuve, mutueso nyue mani, mutueso nyue na mwe, mutueso nyue, mwe mubala business za mwe. Usegera, utandiso kutambu za kadi, utabula abana, ubalete lukuruza, ndio sanga gwe, omusajja wali wabuzabuliza abantu, mbolinge ya tutuma, gwe inzo kutuma anze gwa Abitexi. Tuve mwana, weso nyiwe nchuka chuka, fetulimu nchuka chuka, gorimo business zo. Gori opportunists, osegera, mugeneri ni bali basajaba mwe, bali elibani, balamu, mugene mukaya nebya mwe, temutu esibako gwe, tewayamba ko ku alieni sikini, Abitexi, tewamuyamba ko, wakola business, era wafunamu, oba wamuyamba, oba chonache wateka mu wachifuna. Oyagala kungamba byakusala. Oloza tuli basiru. Oloza tetutegeera. Tozanya kadi zo mani. Tozanya kadi zo bine bintu. Toyisa bigambo Bobi Wine. Ngobanja sente zo. Gwe gendo bibanje bibyo. Osegeera. Tweso nyi Abitexi.